Nobody mawa kwati de chivina cha DP bendida mkufuwa kuwa presidenti atani kidi rwampala okuno nyakalo lom uruva mea uleke de ntunga mongol kunga na lukubie kwa stage ye ntunga mikidi siwa kalipagano kebiduka petuanga la tutareza kwanga ya fe kwanga yono ne penyo mawateke zanga wakendo kubiru mtu anasoka okubere chukula bila giri nsiru nga wakufuge chisanja kimono kumia wikomo kubisanja constitution ya mpya gamulimu na ebisanja noruecho fe tugamba twetaga government ya yekiseera government nga ya miaka 5 kutekawo omusingi omupya ogwa Uganda ategeza ndi wabira sente wa district guru yavuga isanje muri yabiri mbaka parliament yavuga ebisanje bibiri nakulembera ko nga MP ebisanje bibiri ne mfuluma parliament nga ne yagali tewali ya mfulumia tewali ya mpangula ekyo kubiri naweereza nga chairman wa district sanja kimuchoka entebe nenjivamu na kino nacho banayuganda we bampo mukisa jagala mbeero olutindo abanayuganda kwe banatambulira okugenda mu Uganda empya ategeza tokyusa obufuzi kijjo mirimo jagament gambe baloza omukisa gwe bayina bayina okulonda omukulembeze nga Norbert Mao asobola okubeera olutindo ayina omutima ogwagala banayuganda bonna ero gwagaliza buli muna Uganda aina omuntu ogutegeera omuntu atali mupya mbya bufuzi omuntu asobola okubeera olutindo wakati wa generation ya ba Museveni je twagala okufulumya n'abaana abato abagendo tuddira mbigere ategeza tuli muntu asanya okubeera ndembe lyo bibange nga polisi na maji basanya okumya otulugunya abantu nabesimbyewo neye ekintu byamakama kyalangiridde okuyimiriza campaign tekyesigamye ku mateeka era tekiri mu buntu akikoze mutima mubi kubanga alinganga awadde Museveni free kick fena tulemesa ali waswa yakusakidde gulienu kwa Kadetv